tulina omukisaba na Uganda ne munsi yonna okutwaliza owamu. Allah yatuleetedde emikutu egya social media. Guno omukutu gw'amaanyi nnyo, baguyita Muslimchannel. Muslimchannel gwava ku media nga TV. Kati ekintu ekiyitibwa channel nakitegedde leero mukulu Fadi ng'akinsomesa. Channel tusobola okufunirako ebintu bingi, tusobola okubeera nga tufunirako emisomo gy'abamasheyi giri ku Muslimchannel. Ayagala okuyiga eswala, Muslimchannel. Oyina essomero lyoyagala engali ya busiraamu, Muslimchannel. Weetaaga mulimu, Muslimchannel. Weetaaga okwewola okwa halaali okutaliimu riba, Muslimchannel. Byonna byoyagala ensi ekugwanguyire ne akhire ekwanguyire, noonya omukutu gumu kokka, Muslimchannel. Ku Play Store wagenda odownloadinge Muslimchannel, ogiteeke mu ssimu yo, ojja kubeera ng'ogonzezza obulamu. Fidduniya wal akhira, wano ku nsi ne ku akhira. Byonna Muslimchannel yazze okubeera ng'ebimala biiznillah. Tuwagira abantu bano bavuddeyo okutusomesa, era mulaba abasheekha ab'ebitiibwa bonna batusomeseza ku Muslimchannel. Nezuba dawa media tulakinga bino wammanga, tulakinga computer, tulakinga standi, tulakinga ebitaala nga bino Muslimchannel ne byeyina. Naye ekyenkizo kati tulakinga kamera, twetaaga kamera nga Muslimchannel zino ze bakozesa, ekamera ez'omutindo. Naffe Zuba Dawa Media tuteekamu emitindo. Banemuwagire Zuba Dawa Media ng'omuze Seka Zuba Dusali y'omu nze omu kuba director ate abasomesa ababeerako buli lunaku. Ate tuwagire nnyo ne Sheikh Ramadhan Ashabahibu oyo bagiyita Quran ana Haramain, ne Ashabahi Ramadhan Abu Radhiya aleeta emisomo gya Quran, ye musajja wa Quran n'emikutu emirala Surayya Shukurani n'emikutu emirala gyonna tujiwagire. Solo kubeeranga tukendeza kubononefu obutambula ku social media. Gwatanaba kuifunira app ya Muslimchannel, genda bugenze mu simu yo ku Google Play Store oba ku Apple Store, odownloadinge app ya Muslimchannel. Era we wandise okubeera memba wa Muslimchannel, olwo otandike olugendo lwo olw'okutebenkera mu ddiini yo nga buli kiweetaaga kiri mu kifo kimu, inshallah.